حسابهم على الله فتبقى بهم ينزع فتبقى بهم ويدي ماريا ونساء جاوي وكتبون كفسو سنسان سنسان سلام وكبيرو اسكت بيو أكبر وجبه جمعي الله سبحانه وتعالى نعم السيدة فالبانك وما سبقوا لرسة بيتو ومبكى صلى الله عليه وسلم suka mata no Qur'an ngatulagira okubanchi tuwa zaka atena abeeranga zakeyo ajiriranisa ne mukumpaji ezobusiramu enkuru eyokubeera nti tuyimirizawe swala Allah atugamu suratul baqara wa aqimus sala الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. شفت ماليا وقولي يا متيكاكو أجسوا كماتان ووشتي وعطى سبحانه وتعالى قلنا قلنا أكاد إذا سنغا يقبل أنت مبتد إذا سنغا الله وعطى سوزي أي نقبل أنت جمتا جم ماليا ناتوا يوم وعطى سبحانه وتعالى ومبتد ماليا وقولا الله قام سوز توبة صلى الله عليه وسلم بخذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها فتير من مال زاوي وبيدك تيام الصداقة وتجد الزكاة وتتيام وبيدك خراشي وبيدك وتبزا وسنوشي مع الله سبحانه وتعالى وما نجم باتكيدا نتيكاكو وقبات الله سبحانه وتعالى حديث ينتوف يا بخاري مسلم يتقام أنت والصدقة برهان
okubera ngo mwanadamu asaddaka nawayo zaka burhanun ay alamatun ala taqwa Allah kabonera akalaga nti omwanadamu ono atyo owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala okumanya mutya asobodde okwataka katono owekitiibwa Allah keyamulagira n'ateerabira n'akawaayo mu maali ye mukubole owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ekirala mu migaso gya zaka egidde eri ffe ng'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yalalika zaka eyo ku lwa migaso egyo olw'okuba nti zaka eno mwana ttubuli we tugiwaayo tutahiru anfusana min ashuhi walbukhl etukuza emyoyo gyaffe n'egirongoosa okuva mu mulugube n'okubeera nti tubeera abaddu abakodo abatayamba bannaffe mu mpangaala yaffe eno ey'ensi. Omwanadamu buli wakwata essente ze bwabanga alimu abo abalina okuwa zaka n'abanga akwata 2,500 4,000 n'agiwaayo mu kkuula w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala akozesa zaka eyo n'atukuza omwoyo gwe okuva eri obukodo ng'emmaali asobola okugiwaayo kulw'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neetakoma okwo zaka eno neetukuza n'essente zaffe tekoma kubeera nti etutukuza ffe ng'abaddu wabula n'emmaali yaffe gye tukozesa essente zaffe zetuwangala nazo ezitukuza. Omubaka Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala yalagira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti baako kyokwata okuva mu maali yaabwe nga tutahiruhum watuzakihim biha wasalli alaihim nga kyokutta ekyo okitukuza nabo ne babeera nga batukula emmaali yaabwe n'etukula. No, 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 no,
again, twongera okutegeera n'okusaasira n'obwagazi obw'obwekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwalina ebifo ebyabatonde. Kubanga obwekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatwagala nnyo era n'atumanya nnyo n'amanya nti omwanaadamu bwe naamugamba okubeera nti mukakakadde kalamba ke muwadde apaka emitwalo ataano mutuufu ajja kalumirizibwa. Abanadamu baali bakitakajjalira tebeerabira nti osinga omwanaadamu empata eni alimenyawo neba batayimiridde obusiraamu bwe muyinza okubeera nga katyaba. Mulwekyo baganda bange, tukimanye nti obwekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala farada alaina zaka, yatulagira okubeera nti tuwa zaka. Nabi sallallahu alaihi wasallam lama baatha muadha min alyaman, yatuma sahabiya yaitwanga muadha bin jabal radiallahu anhu ngamutumiye yaman yamugamba inakatatte qauman ahla kitaba, ogenda kusisinkana abantu balinange ekitabo bakkiriza bakkiriza mu taurat ngamutumye kubeera ngaasaasanayo obusiraamu. Naye yamugamba nti faida jittahu, bw'oliba batukiridde kyobeeranga osooka okukola fadi uhumira an yashhadu an la ilaha illa llah, bakwewole bakakase nti tewali kisinzibwa okuggyako weekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wa anna muhammadan rasulullah, era bakakase nti mpaka muhammadi zaakutumye mpaka wa Allah. Naye yamugamba nti fainuhum adaau laka bidhalika, tebali banga bakugondedde kubekyo fa'alimhum anna allah qad farada alayhim salaa, bategeeze bamanyise tewekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala balakiseeka okubeeranga basaale salatan munaku. Namugamba fainuhum adaau laka bidhalika, balwetwagadde ensonga eyokusatu teyamugamba nti tebali kugondera kubini ebibiri ebisooka fa'alimhum anna allah qad farada alayhim zaka, bategeeze tewekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ainatiya balalikaku tebalina okujja mu maali yaabwe gatuofadu min agniyaihim, ng'ekikoso neye kiba mu bagagga baabwe faturaddu ala fuqaraihim. Nabisi yakitwala yamugamba nti muadi bwozibajjanga mu sente zitwale, aula yakugamba nti bwozibajjangamu ozisanga mwabo ababu mugo. Kakati muganda womwavu obeeranga ddala lulimu abawazaka imamu n'akumukirira noyita imamu n'akubala emaali yo n'akugamba nti muganda wange olina okuwa emitwala ana mu maali yo, imamu n'akikwata n'akitwalira omukyala, omukyala talina alina abaana basatu talina muyamba talina mulimu talina leetibwa waka wakusasula, imamu n'agamba emitwala ana gano gyekuwadde tandikawo omudaala mu katale. N'alogerako n'amugamba nti emitwala ana gano isimaalina yagakuwadde mutufu omukyala oyo ayinza okubeera tya mulamu bwe, ne bwabanga akoze n'akola n'akola ebituuka ne mugonda nako mutufu ayitukira n'agamba ti musiraamu bwati ne bwati, owekitiibwa Allah yakusitula madaala naye yannyamba ngambi ndi kukisenge mbeera etakutidde saba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga mukulirawo amukuge tubeerenga tujjukira omulembagire zakaba tuba Allah wanga tukisuliridde nnyo filazima yatakhira. وأستغفر الله لي ولكم وأستغفر الذين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو الغفور الكريم.
abanga tachiwadde obwekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yamusuubiza okubeeranga amutegekedde ebibonerezo ebikakali. Yambako kubanga amanya nyino ndimu aba balina okuwazaka anonye muwali mwambalirako amanyize ddala nti we maddala nyina okuwazaka nyina kuwa kyenkana ki kubanga obala abalamu bubanga owanga dde emyaka 10 n'emmaaliyo okosa miliyoni 2 miliyoni 3 miliyoni 10 naye nga towanga zaka mu kkubo lya wakitiibwa Allah subhanahu wataala bala abalamu singa obanga oyimiriziddwa mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wataala ng'atandise okubala ebbanja lyakubanja oyinza kuggwerawa abaffe oyitawo n'ogenda mujjanayo owekitiibwa Allah subhanahu wataala ebyokuwoza obirina oba onaasigalaawo obeerenga okululwa ng'osulibwa muliro. Nga bwe kiri nti owekitiibwa Allah subhanahu wataala mu kuwaayo zaka kuno yassaamu emigaso mingi nnyo ate nga gidde eri ffe abatonda abaana adamu mwana tuna bwe kityo mu kubeera nti tujeema ne tutawazzaka mu kkubo lya wakitiibwa Allah subhanahu wataala. Owekitiibwa Allah subhanahu wataala yakissaako ebibonerezo ebikakali. Allah yagamba nti walladhina yaknizuuna dhahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabiilillah, abo bonna bonna abakodowalira emmaali yaabwe ne bagaana okugiwaayo mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wataala awamu n'okuba nti nga bali mu abo abalina okuwaayo, fabashirhum biadhabin alim, basanyuse gwe Muhammadi nti balina ebibonerezo ebikakali ebibalinze. Mu bibonerezo ebyo ombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wasafa lana badaha yattendera mbimu ku bibonerezo alibaganya okuwazzaka byagenda okusinkana mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wataala. Yagamba nti man ataahu llahu maalan falam yuaddi zakatahu muthila lahu maalahu shujaan aqraa lahu zabibatani yutawiquhu yawma alqiyamati fayakhudhu bishiqqaihi thumma yaqul ana maaluka ana kanzuka thumma tala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qawlahu ta'ala wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahum allahu min fadli huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Ombaka yagamba sallallahu alayhi wa sallam chomwana adam Allah gwawadde maali wano kunsi falam yuaddi zakatahu natajiwayo natawaayo zakaya maali eyo mu maaso ga wakitiibwa Allah subhanahu wataala olunaku lw'enkomerero emmaali yejja kumuleetebwa mu kifaananyi ky'omusota ng'omusota ogwo gulina obutwa obungi nnyo kubeere nga gumwetooloola fayakhudhu bishiddiqaihi kubeere nga gukwata zine ku mwago gwa waggulu n'ogwa wansi omusota ogwo gubeere nga gumugamba nti ana maaluka ana kanzuka yenze sente zo zewagana ng'okuwaayo mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wataala kufaananidde mu kifaananyi kino yenze maali yo gyewagana ng'okuwaayo okuyamba baganda bwe bawangaala nabo nkujjidde mu kifaananyi kino essaawa eno ekisinga okubeera nga kifaanana obubi. Oluvannyuma mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amala okubatendera ekifaananyi ky'ekibonerezo Allah kyagenda okuwa omuntu atawaddeyo zaka nabeeranga asoma aya egamba nti wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahum allahu min fadli huwa khayran lahum, tebalowoozanga abo abagaana okuwaayo ebyo Allah byabawadde tebalowoozanga abo abagaana okuwaayo emmaali yaabwe Allah gyabawadde mu kkubo lye ne bagaana okubeera nga batoolamu zaka tebasuubiranga nti kyekisinga obulungi gye bali bal huwa sharrun lahum, wabula kyekisinga okubeera nga kibi nnyo gye bali. Allah nagamba nti sayutawwaquuna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, bye baakodowaliranga bijja kubeetoloozebwa olunaku lw'enkomerero ate tebeerabiranga lillahi mirathu samawati wal ard, ne banaaba baganya okuwaayo Allah ye mugagga ebyobugagga by'ensi yonna bibye yasalawo nti abongere yasalawo abeerenga abakendeeza. N'olwekyo maniu zaka abaganya okuwa zaka mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wataala nga wamunekyayina okugiwa Allah yagamba nti fabashirhum biadhabin alim, basanyuse nti owekitiibwa Allah subhanahu wataala ajja kubabonereza n'ebibonerezo ebikakali. N'olwekyo baganda bange
Enseno Allah yajikola ngabatu tetwenkana nkana. Mulimu omukulu, mulimu omuto, mulimu omugagga, mulimu omwavu, mulimu omwami, mulimu omukyala. Engabira Allah subhanahu wa ta'ala jatugabiridde yennyini si yeemu. Olw'ensonga eyo Allah n'alaalika etteeka eryo. Ky'oba oliawo gwe mpadde ono ate alina obutabeera nga amukuba ekiiso, gwe mpadde abeere ng'atoolako k'atuddeko, abeere ng'awoona muganda we, abeere ng'ava mu mbeera ey'akanyigo, abeere ng'awa baganda be, babeere ng'oba oliawo nabo bakola. Oba oliawo Allah aliyisiza kuwona muganda we kyakoze eki, kuwona muganda we kyamuwadde, nabo babeere nga basituka babeere obulungi bulamu buno obw'ensi. Bwe tunaamanya ekyo, mwana wattu, tujja kuba bajjumbize nnyo mu kuwa mukuwolewa ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuli ku ntandikwa ya mwaka mupya, omwaka 1446 eno mu Kisiraamu, mu mbala ya miladi oba Gregorian calendar, tuli mwezi gwa musanvu. Naye eno mu Kisiraamu tuli ku ntandikwa ya mwaka mupya. Zakeyo gye twogeddeko, omwana Adamu alina okugiwa singa emmaali aba alina obusobozi, n'atuuka ng'alina obusobozi bw'okuwa zaka, emmaali ye n'ebeera ng'eyitako omwaka mulamba obusibuki busiraamu bumulagira okubeera ng'atoola zaka mu maali ye ku kigero ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kye yamulaalika okubeera nti awa. Nga singa omwana Adamu oyo aba ajeemye, ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yamusuubiza ebibonerezo ebikakali. Ky'ova olaba nga Abubakar radiyallahu anhu ku mulembe gwe, abaana Adamu abamu nabbi we yafa sallallahu alaihi wasallam ne bava mu busiraamu, abalala ne batabuvaamu ne batandika okubeera nga banafuwa mu mateeka g'obusiraamu. Abubakari yayimirira n'abagamba nti la uqatilanna mani azzaka, nja kubeera nga nzita buli omu aganye okuwa zaka mu kuwolewa w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. N'agamba nti wallahi, n'alayira awamu n'okubeera nti Abubakari yali wa kisa nnyo, yali wakisa nnyo, yabagamba nti lau manauni iqalan, singa omuntu yali alina okuleeta eŋŋamiya oba embuzi oba ente naye n'abeera ng'agaana kumpa muguwa. Naye nga ku mulembe gwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omuguwa ogwo yali ng'aguwaayo. Laqataltuhum ala man'i, nja kubeera nga mbalwanyisa n'omuguwa guno gwokka gwokka. Singa abanga aganye okuguwaayo amu n'okuba nti yalina okubeera ng'aguwaayo mu kkubo ly'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, Abubakari yagamba ajja kubeeranga abalwanyisa paka lwe balituukanga, mwana wattu, bawa omutemo ogwo ku lw'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo baganda bange, si bingi nnyo Allah byatwagalamu. Allah atumanyi nnyo, atumanyi ntwagala nnyo sente zaffe, atumanyi ntwina abakyala, atumanyi ntwina abaana, tulina famiri zetulabirira. Naye singa oba oliawo atuwadde obusobozi, ezo tuzifuule ensonga ezikulemesa okuwaayo mu kkubo ly'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga kakusabye katono nnyo, omwana Adamu ku maali yonna gy'alina bw'abanga musuubuzi ku buli kakadde bamusabye 2.5. Bw'abanga alima nga byalima bifikirirwa nkuba nga si yabifikirira, awaayo kimu kya kkumi. Bw'abanga akungudde ebijanjaalo bye, awaayo kimu kya kkumi buli wakungula. Bw'abanga akungudde kasooli we, awaayo kimu kya kkumi ebirala byonna byonna. Nga kasooli ono gwakungudde, Allah yamusobozesa omukungula, yamuwadde amagezi agamulima, namulagira tawaayo kitundu kya kasooli oyo olw'okuba Allah yamuwadde amagezi. Namulagira nti waayo eri baganda ba beetaavu, waayo zaka ya kimu kya kkumi kasooli gwenkoze ki, kasooli gwenkuwadde. Wakisaaki asinga oyo? Saba Allah subhanahu wa ta'ala nze nammwe atusobozese okubeera mu bantu abawazzaka mukakafu bw'okugiwa. Ala usalli wa sallim ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam imtithalan bi amri rabbikum haythu qal inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda allahumma anil khulafai rashidin abu bakrin wa umara wa uthmana wa aliyin wa ansairi sahabati wa tabi'in wa man تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطل وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا
وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم اجعلنا من الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة اللهم اجعلنا من الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة اللهم اجعلنا من الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة اللهم اجعلنا من المحسنين اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة اللهم انصر إخواننا المستضعفين في السودان اللهم انصر إخواننا في جميع بلاد المسلمين وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن